ukwebaza ni sekwebaza wicha naimba magambi umuruzungu nti honebo Mpuuga uboli yao tuwade tuagala okumuulira ebigambo bye kupate ye yokumusima nokumuyozayoza egendo kubaawo mpanga etali lya wala naye olw'okwagala okubyeyogerera abo abaagala okutukontradicting oba okukyusa ebigambo byaffe obutafuna mukisa ate bo twogerera ensonga lwaki twogendeko gye muli naye era sebo kyesunza ebigambo byo kabaga kaffe si buli omu nti ayitiddwa naye abayitiddwa tujja kubategeeza sebo weebale nnyo weebalire ddala olw'obukulembeze mu kaseera akazibu weebale olw'obwaseruganda n'okutulungamya n'okutukugabana naffe ekirabo ky'obumanyirivu bwo n'amagezi go weebale nnyo weebalire ddala okutulungamya n'okubeera baaba waffe weebale nnyo weebalire ddala ku lw'okugumira amayinja n'emiggo ebiseera ebisinga ebitalina kubeera bibyo weebale ku lw'okubeera shock absorber yange ebivumu ebyandize gye ndi n'obimira weebale nnyo ssebo era n'ebimu yongera obimiririreko mpolampola weebale nnyo weebale ddala nja kwala okubasaba mwenna buli anaasanga honorable Mpuuga ebyo tutali kubaffe tetusobola mwebaza kimala mutuyambe mutwebalizeeko wemusanga mu ekereziya mumwebaze wemusanga mu katale oba mu kkubo muyimirize mumwebaze ku lwaffe wemusanga mukyala we oba abaana be mumwebaze mumwebaze temufaayo nze mbawadde obuyinza okumutawanya mumuyimirize mumugambe Mpuuga weebale nnyo weebalire ddala enkyukakyuka eno gye mulabye olwaleero si kukakanya oba kugoba ng'abamu abatatwagaliza birungi bwe bayinza okulowooza eno enkyukakyuka gye tukkiririzaamu n'omugenzi Mandela yakitulaga nti omukulembeze ku tipi ewasingirira ddala okubeera owakabi ate walina okuleetera abakulembeze abapya basobole omulabanga ekyokulabirako ate bagoberere mu ebyo ebirungi byakoze sebo sigezaako kugamba nti oli malayika oba tetulondangako malayika era tumanyi temubula birumira wano nawali naye akaseera akotukulembereddemu obuzibu obwo bwoyiseemu tesobola kubuusa maaso era tusaba Katonda osobole okuba ng'ogenda mu maaso n'okugabana obukulembeze bwo n'ebitone byo nga bw'osuubizza ate n'ebuvunaanyizibwa opya ag'ogendamu oyongere okutuweererezaamu ssebo eri comrade Ssenyonyi nga bwe tugamba mugeto oli nyetokota ate nga y'amagye naye tukusaba obeere mugumu okyogeddeko nti weeraliikidde kituufu weeraliikidde kubenga tuzo ogenda okwambala nene nnyo naye tulina ensonga nyingi nnyo okubeera omugumu okusinga okweraliikirira kubanga weetoloddwa abasajja n'abakyala ab'amaanyi abamanyirivu ate nga bonna bewaddeyo okukuuma okubudaabuda n'okulungamya mu mbeera yonna eri mwenna bannayuganda tubasaba obugumiikiriza bwammwe obuwagizi bwammwe n'omukwano gwammwe n'okutambula wamu naffe kuba mumanyi bulungi nnyo byobukulembeze bwe tubawa tububawa mu kaseera akubanakyemalira tugezaako just kuba example y'obukulembeze bwe tusobola okweggwanga singa nakyemalira tunaaba tumugobye mwebale nnyo okutuwuliriza bassebo ne bannyabo ku lwa Katonda n'ensi yaffe people power our power NUP and everywhere mwebale nnyo mwebalize Mpuuga district commissioner of parliament will be the right honorable Mathias Mpuuga Nendo Mukungwe, Masaka City, and the leader of the opposition, the Honorable Joel B. Ssenyonyi, my power host, Kampala City. I thank you. Njagala olukulu wa lero, nga tukola ekisasi okubeerawo mu Uganda, n'ebibiina ebivuganya. Manyi bulungi nnyo bannayuganda bangi badde batugoberera. Nga beebuuza obanga kikalubirira nnyo ekibiina ekipya nga nno okukyusa obukulembeze nze wano bakakasa tukoze obuvunaanyizibwa bwaffe emyaka ebiri n'ekitundu era situbejjusa njagala okwebaza bonna betutambule nabo okwebaza mu ngeri enjawulo ekibiina kyaffe ne pulezidenti abanteekamu obwesige ne ttiimu gye bankwasa okubumbabumba ekibiina ekito ekyali kisaasaanye okiggyamu omulamwa n'okuba nga ku ssaawa eno kamera z'eggwanga zitutunuulidde
twagala okubategeeza nti okukyusa obukulembeze kisoboka si wano okka mu NUP naye n'ewalala. Omukulembeze waffe omupya tujjamu obuwagizi era njala musuubiza obuwagizi bwange mu paalamenti kubanga paalamenti eyina emitawaana gyayo mingi nnyo. Tujjamu obuwagizi njala kusaba bonna abali okumuwagira abaagala ennyo enkyukakyuka mumuwagire, temumutuma mirimu gitali gije, temumala mumaanyi nga yeewaayo nga yeefiisa okukolera ebirina okukolebwa, temumutyoboola nga mumuyina omulinyisa, temumuliisa byatalidde kubanga agenda kubanga atambulira ku maggwa buli lunaku. Twagala okwebaza naddala mmwe bannamawulire abatambudde naffe nga tukola obuvunaanyizibwa buno. Obuvunaanyizibwa buno si bwa muntu, si bwa buntu, bwa ggwanga lyaffe era tukolerera bulungi bwa ggwanga lyaffe. Bona bujoye ssenyonyi obuwagizi bwange obulina era tujja kutambula ffenna okulaba kubanga ekikulu kya byonna kutereeza ggwanga lino buli muntu abe nga alijyango lungi. And now, let's hear from our incoming LOP. Honorable. Njagala okwebaza Katonda ku lunaku lwaleero. Weewaawo nina essanyu naye ate nga ntunuulira olusozi bangalagadde oluli maaso gange lwe nina okutabaala wamu ne bannange naye nina essuubi nti Katonda agenda kunsobozesa. Njagala okwebaza obukulembeze bw'ekibiina kyange olw'okunteekamu obwesige. Njagala okwebaza Oweekitiibwa Right Honorable Mataasa Mpuuga olw'okutukulembera. Atukulembedde mu kaseera akazibu nga buli omu alina byamusuubiramu by'alina okukola oboolyawo ne byatasaanidde kukola kubanga tebiri mu doketi ye naye nga abamusuubabadde bamusuubiramu bingi ng'ate nabo bangi naye asobodde okusigala nga atukulembera atumwebuuzaako ate n'asigala nga mugumu. Sebo twagala okwebaza olw'okutukulembera era njagala n'okwebaza kubanga waddeyo obweyamu okutukwata ku mukono naddala nze nja kutawaanya nnyo sebo nakwebuuzaako kubanga obadde mukifo kino obadde mu paalamenti kati eno ttaamu yo yakusatu nzeeno yeesooka so nja kwebuuzangako nnyo kubanga munange bino si bya competition ani asinga kubanga n'abantu bengenda okulembera bangi bansinga emyaka bangi bansinga experience obaolyawo n'obusobozi ng'omu agamba nti maybe seminisi yeyali badde asaanidde oli yeyali badde asaanidde naye ebya Katonda bwe bityo bibeera so mpa obweyamu nti nja kukolaganira awamu ne ttiimu mu paalamenti si just bannakibiina bannange mu NUP naye n'ebibiina eby'enkyukakyuka bannaffe abalala saba tukwatire wamu nja kubeebuuzangako nnyo sijja kubeera mufuzi nja kubeera mukulembeze nsonga eno nja kusembayo ne kino nti ensonga enkyukakyuka kikulu nnyo buli munnayuganda n'agyetabamu tireme girekera paalamenti yokka tireme girekera bukulembeze bwa NUP buli omu woli ne woba nga tulina kifo kikukakatako nga munnayuganda okukola ky'osobodde okukola kola nti enkyukakyuka eno ebeerawo ffe nga paalamenti tujja kukola kitulina okukola era tujja gukuma mujja gulabanga naye nga bwe tugukuma tusaba nti naffe ffenna bannayuganda yonna gye tuli twegatteko tekijja kuyambanga action eri wali just mu paalamenti wokka otherwise kijja kubanga kyakunyumirwa abali eno nemusanyuka nti paalamenti batyogedde naki naki nate ffe tetukoze kyetulina kukola so nsaba nti ffenna tukwatire wamu nsonga eno eyekyukakyuka era nina essuubi Katonda ajja kunkwatirako awamu ne bannange mwebale nnyo mwebale. Thank you very much. Mwebale nnyo mwebalire ddala njagala nange mu Luganda.